Yes, welcome back our viewers. We now have our goberera omuzannyo gwa dance entertainment game. Yes, kati tutambudde tuli kuteeka lya kutaano. Yeah, eteeka ly'okunaatwalira bye nga twogera ku officials, they were the judges. Yes, betwabagambye bagenda kuba abakyala and the minimum age requirement olina okuba nga olina emyaka 3. Plus ate ng'obadde mu eno entertainment industry oba ng'obadde mu bintu bya dancing. Yes, kati be oba judges abakyala, so muteeka ly'okutaano tugenda kulaba ly'okutaano. Yeah, the fifth law, we are going to look at the other game officials. Yeah, kana this dance quota game has other officials. Nga muno mwe tugenda okulabira abasoka, the game liners, mwe mugenda okubeera ba DJs, mwe mugenda okubeera ne ba stage manager. Now, yes, kati muli eteeka ly'ettaano lye ly'empowering abantu abantu n'okulaga omulamwa gwabwe mu guno omuzannyo. Now, the game liners nga bwe twalabye musooke mu teeka eryasoose nga tu defining the yes, the dimensions of the game. Tulaba lines is marking up boundaries za stage ya fene ya dance quota game. Ne tulaba mbu tuina che twita front line, back line, sidelines. Now, the game liners abaguno omuzannyo be bagenda okubanga be ba determining how these dancers abazina muzi ababera mu teba violating teeka lya butalinnya mu line. So waliwo eteeka ery'obutalinnya mu line ng'ozina, because kiwambu eno the space gye tubawo aba dancers okuziniramu eba emala bulungi nnyo. So tuteekawo ba liners, so bwe munaaba nga aba dancer mulina choreography gwemukola oba mulina performance gye mukola, ne wabawo dancer omu maybe alinnya mu line yaffe, then oyo liner ajja kuwanika flag gy'ayina. Eyo flag gy'aba nayina bw'anaaba alaze bwana ayina signal gy'ajja okukola, ba officials gye bajja otegera okutegera mbu waliwo omuzannyi gw'anaaba alinnya mweno line. Then your team ejja kubeera losinga 3 points. Yeah, ku total ze bana abafunye mweyo kota bajja ba losinga 3 points. Nekirala wanawanga waliwo maybe twayogedde kucha substitution abakirabyeko, we wanawanga waliwo substitution ebaddewo yonna yonna, then ono dancer naayita mu either the front line or the back line, naatayita mu sidelines. Then also nila ba liners bafa abajja kuwanika eyo flag okulaga mbu ono dancer ayine teeka lya violating, they will still lose 3 points for that. Then nila nekirala ekijobbaawo bwe tunaabanga yes nga ono waliwo nga yes waliwo teeka eddala bano ba liner lye balina okuenforcinga okumakinga sure mbu baya omulimu gw'abalayina ku making sure that abantu abadancers tebalinnya mu layini, bwe abafuluma abafulumira mu side entuufu, then ne mu substitution tuyina ekya 3 seconds okumaking sure that badansa aba alimu nga mweyo process y'okusubstituting abadancers nga takitwala more than 3 seconds. So kiba kitegeeza bwe muba nga abadansa muli mu choreography yammwe nga muli kupafominga ne wabaawo substitution yonna eriwo, kiba kitegeeza mbu ono ali munda mu kisaawe abadde azina alina okufuluma ekisaawe kyaffe, ono ali wabweru ayingire mu seconds 3 zokka zokka. So bwe kinajja nga oba besanze kati nga baliko mukaaga ku stage because abadde alina okufuluma nga bamusubstitutinze tavuddeeko, seconds ne ziwera 3 nga layina abala mutima gwe 1, 2, 3, then ajja kuwanika flag okulaba muvayolatinze teeka lyo kusubstituting mu 3 seconds. Yes, kati gwe omulimu gw'aba layina bwe tulabyeko, but nera twagambye jukira twali tugamba guno omulimu gugenda kubeera officiated by bakyala. So nera tusuubira bano ba layina bano bagenda kuba bakyala, but bo balayina they can be of any age, naye nga bawala of any age. Yes, kasaba nga tubasomeseza ne tubalaga engeri gy'okuhandolinga mugana amateeka. Yes, but they can be of any age, but most preferably above 18. Yeah, kuba tubatwagalako abantu nga baliko mature. Then the other officials are the stage manager. Then the stage manager yoyo mukyala ajja okubanga amanaginga bano abantu abajja ku stage okulaba mbu props ze balina ziri acceptable, teziri dangerous, costumes ze bambadde teziri dangerous, n'ebintu byonna byonna bibambadde nga twalabyeko kuteeka eddala erikugira okubeera nga ebintu byonna ebiri dangerous mu guno omuzannyo tetukolagana nabyo. So oyo omukyala agenda okubanga the stage manager yajja okubeera nga enforcing eryo etteeka okuleba nga tewali bintu byonna ebiri dangerous bijja ku stage. Yes, naye naye ajja kuba mukyala nga wetwagambye guno omuzannyo gwonna agenda kuba officiated by bakyala. Then tuyina ne DJ. Now DJ yoyo omuntu agenda okuba nga playing nga zino soundtracks bana abaana ze bapafomingirako. Yes, nera ne DJ naye ajja kuba mukyala nga wetwagambye tuli ku empowering abakyala, yoyo official owokusatu naye ajja kuba mukyala. So tuyina ba officials bonna we nkiddamu, tuyina ba judges, tuyina ba game liners, tuyina stage manager ne DJ, naye abo bonna bonna bajja kubanga nga bakyala. Yes, we are helping. Yeah, we are empowering women.
Yeah, so basically they take care of the Tanuri empowering all the officials, Kulagan, Chevaino Kola. Yes, now we're Nagambi, Munti, and I got more details about the other officials, so again, Timbagana Guafe, Dance Talent Camp. Yes, or just looking, you search out for the laws of the dance quota entertainment game, or Jakubo Gafuna, yes, so Lord Kudamu Gasomam, no Ganyonyo Kabulunji, one or just to Ganyonyo Lamu, yes, Mumpola and Pola Mulimi Rock for Uganda. Yeah, Neaziza.